Utelefu mani zenye machaga na ogoro wale na kuzo mwezi libili mwezi kwa Septemba omwaka biri ya biri nze Moses Wamala. Of course nga we nabategeze zanti tujja kubera nga tukera eno ebitundu ebyeruzira olwayo tukyaliddeko tuzeemu okukyalirako Honorable Batenga Dr. Miriam Matembe okuwayamuko ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda era tugenda kubera nga tukuba torch ku nsonga ezitali zimu okuli ku kifo kye kyeyeegwanyiza okubeera nga yeesimbako mu kalulu akajja ensonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu ggwanga Uganda byonna tugenda kubeera nga tubiraba mbebayiza ddala okubeera nga mwekuumidde ku Dr. TV n'okuzuukuka naffe amachaga na ag'olwaleero okola kya ttendo nnyo okuzuukukira ku program Goloka Tukole muganda wange Kingi Moses ali mu studios nkwebayiza ddala okubeera nga obaddeyo abantu n'ozuukuka nabo okubeera nga wamanyisa ebintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda ku mukutu ogwa Facebook, Twitter, Instagram saako ne YouTube kw'ojja okubeera nga oyita okubeera nga naawe wegatta mu mboozi nze tugenda okubeera nga tuwayamuko ne Dr. Miriam Matembe ujja kwesa hashtag Let's Talk UG Politics over UG Votes 2021 kujja okubeera nga oyita ku mikutu gyonna Delta TV Uganda. Tuli basanyufu nnyo Dokita okubeera nga nate tukomyewo okuwayamuko ku nsonga ez'enjawulo sooka olamuse ku bakula batugende mu maaso Dokita. Mange mbebaza ati mbaniriza mu maka gaffe eno kotero njagala kubuuza abatuuliriza nti mwebale okusukka okutulaba n'okutuuliriza ate nsuubira nti mwasuze bulungi abataasuze bulungi nze ensonga mbaweemu amaaso gammwe ebirowoozo byammwe byonna yesuubi lyammwe mweweereze Katonda kasito bimukwasa ebintu byonna bitambula bulungi nzawo wentambulira. Okay. Okutunuulirako ku bigenda mu maaso mu ggwanga gyovuddeko gye twasemberedde ddala wali wano wennyini we twali n'ogamba nti wandyagadde okujja okwesimbawo nate ku kifo okukiikirira kifunuzo kyali ky'abakadde ndowooza abasinga baali balowooza oba kyakusaaga omundi guno we tukomeddewo nga wakakasiza ddala kituufu ogenda kuba ojja ku kifo ekyo soko munnayuganda omuli lwaki wandikomyewo okwetambya ofuzi biri elective era okujja ku kifo ekyo ensonga ki soka aba Delta TV njagala kubibaza njagala na BBS Telefina kubanga abasinga nnyo kunkyali ate kugamba ekyo kinsanyusiza nnyo kubanga mukunkyalira kuno ejja kunyamba okulaba nti yes TV zaimwe ziwulirwa abantu bonna okulaba nti munteekayo mu central region eno kubanga mu kifo kino ekyenzijako abakadde babalonda mu region n'olwekyo nze nganzi agenda ku kifo kino ekya national mukazi omubwati agenda ku kifo kino ekya national woman MP gamba bwe mujja wano Delta TV ne BBS Terefina kuba munyamba edoboozi lyange nebyonyonyola bituusa mu central region n'olwekyo bano abakadde bange bananga ba central region bampulirako nga njogera nibaruka eno bandonda katombuziza lwaki nsazemu okwesimba omanyi nze bulijjo mbagamba ti nze mu politics nagendayo ku lw'okuyitibwa a calling kuyitibwa kwa Katonda ngende ndwana entalo nze sigendayo kukola birala ngendayo kulwana entalo olabanga muzeeyi Museveni atugamba yes sabalwani kakati nange nze nabalwani naye ye alwanyisa mbundu nze nwanyisa munwa munwa gwange kubanga Katonda yagumpa nangamba mu Isaiah mu kitabo kyIsaya esura na mu mwenda nagamba nti nkuwadde omunogo gulungwe ngwe so njagala ogukozese olwane ku bantu bange olwanire justice amazima n'obwenkana gyoba oyimirirawo n'obirwanirira kakati nze sabalwanyi alwanyisa lulimi atalwanya ku nsonga ez'abantu abalinyirirwa mu luganda mu kiita ki ababonyabonyezibwa abatawulika abatawulikika ndwoke mbogerere bawulu kakati bwe nagenda mu paramenti olulo lwasooka ku myaka yange nga 3-5 natandikira ku erosi eyo nga ndi myaka 3-3 nagenda kutuuka 3-5 nga nentuuka mu paramenti olutalo lwantwalayo olutalo lw'okulwana ku mukazi n'omwana omuwala
omukazi n'omwana omuwala nga babonaabona nga bayisibwa ng'ekitagasa ate ekiruma nga teri aboogerera nga teri amanyi nti gye bali ate nga beetisse emigugu gy'eggwanga lino eggwanga lyonna li ku mitwe gyabwe naye nga teri abamanyi bayisibwa ng'ekitagasa ne ngendayo mu paalamenti sinza yasooka okwogera ku gy'abakazi naye Katonda bw'aba yakuwadde kooli ng'eyo abalala ne bwe bagala abalala ne bwe bakola naye gw'ovaayo ne nvaayo ne njogera ne ndwanako mukazi ne mbalwanako ne bannange salwana nzekka ebitongole ne mbiteekako bya Oxford bya Fida bya Wonet biki byonna ne ndwana si Uganda yokka ne Africa yonna nga ndwana ku mutindo gw'omukazi era nkubuulire mu mwaka gwa 1998 mu nsi yonna the whole world Miria Matende bamuwa award nga woman heroine omukazi omuzira omuku bakazi 10 mu myaka 10 gyali gyemabega abalwanira omutindo gw'abakyala ne babajje emabega ne babatuusa ku platform wano mu publica nabo ne bamanyako era naruwana era nze okulwanga naruwangula kubanga naluteeka ku kkubo ne batandika okutambulirawo abo bonna b'olaba abo abo bakadaga abo nze nasooka okwogera ne mbalwanireyo tubalabirawo bakazi bwabo kubanga mbasinga na bukulu abo nashautinga nabo nga bajja nga banegattako nga tulwana ne tutuusa olutalo lwetwalutuusa anti nzija okuwa background kubanga saagala mugambe ate aragawa ate omukadde aragawa bwebabadde tebanagamba abakadde muveeyo mbadde sinavaayo era mbadde sijja kuvaayo kubanga nze ebyange nali ndowooza nti mbituusiza we mbituusiza abalala bakole ki babyongereyo kati we naali nga nkyali awo luli bwe mwajja wano ne mbagamba ekifo nga bamaze kukiranga kamukama bwe baakiranga nga kampulira muli omanyifu aboogera ne Katonda owulira mu sipiriti owulira mu sipiriti era we nabagambira naali mpulira mu sipiriti mukama ali ng'agamba anti nkuyise anti nengamba banange nze ekifo ebino by'okudda mu paalamenti paalamenti ez'ennaku zino bitabayaayi baba baagala ssente nze sikyabisobola ffe we twakolera wali wantu walamu naye kati nagenda kulaba mukama nga nesibyeko ng'agamba ekino kifo nkikulondedde kito abakadde bange babonabona ng'abakazi luli bwe babonabona teri aboogerera bali eyo babonabona kati nkulonze ogende oddemu obwogerere nangamba nkwadde anointing empya kubanga nze bwe ngendayo mba ndina anointing kati anointing eyo ndowooza nagamba nti anointing eweddewo yakulwana luli nanga nkuwadde anointing endala ogendayo kankubuulire lwaki ekyokulwanira abakadde kimu kikulu omanyi singa abakadde bano emirimu gyabwe gye baakola ebizibu byabo bye balina n'ebyetaago byabo singa waliwo abyogerako ne biwulirika ne bikolwako tekyandyetaagisa abakadde okukola ki okugendayo mu paalamenti kubanga mu butuufu abakadde b'omu paalamenti gye bali ng'omukadde omukulu abakiikirira abasinga obukulu oba ye Moses ali n'ojja n'oteekako pulezidenti Museveni waffe n'oteekako kirunda kibejinja n'oteekako yo prime minister n'amenyani n'alekaani n'abakazi gye bali bali eyo naye bali eyo tebogera ku bakadde naye ate abakadde bano betwogerako bwogamba anti kati nze ndi mukazi nakugamba nagenda mu paalamenti ndi 35 kati ndi 67 kati abo ate waliwo n'abansingako ba professor timu ba Mary Maitumu nga bwe twakola constitution abakadde abo b'owulira bagamba tugende tukiikirire nga bwebajjako kati uganda ebateriiwo kubanga gwe ovawa oliwa yesterday wasomera ku masomero agazimbwani wasomesibwani kugamba bano bonna abakadde betwogerako baba bate musinge kugamba gwa Uganda kati era kati bano nze benjogerako betugenda kwogererako bebasingira ddala okukolera eggwanga n'okubanga bakola mu biseera bizibu biri
ebyamini nobote baruma bafamazi ngamba bakade mona to gamba banaba mu town buli mukade na katani myaka nkaga kweyongera yo yakora musinge munene mu Uganda muno baruma basimba mwanyi barundante abataina ma office bakorebe bya farming naki abaina ma office basomesa beba doctors beba nurses beba lawyers beba judges be fwe kati nganze nkubulire nakora constitution mugongo gwange guno gurwali de myaka meka teri ampa nakaragara teri namfako naye cyaguta constitution nguto zitwari kutambula mu Uganda munonga cyo constitution zona ngeza ko kugamba ki nti bye bakore byo byonane babikora ne bateka kwegwanga igwanga rinirde kuvo kasita abamara bati okuvaayo ne bawumulako ngabo beerabirwa ate ffe bambi biseera byaffe bye twakoleramu banabakadde be tugenda kwogerera nga teri bubbi baali tebamanyi kubba ffe twalina ethical values, ethical systems ngabo professor timu abo ayinza kukuba empisa embi oba akole ekyo oba asaba ssente baba lindako ate abakadde abaliyo be baani nkugamba above 60 ku biseera ebyo 60, 70, 80 ESCO values mu Uganda. Tonkwata bubi. ESCO values, moral systems. Zimezo kugamba obwesimbu, commitment, ngokorera gwanga, ngokorera nsiyo, ogenda kusomesa, ngosomeseza dara, ngoba doctor, ngotreatingira dara, ne love, ne commitment, ngoyagara mulimu gwo. Njagara kukikyusa, kuki bano ab'ennaku zino. Morals ne systems zona bwe zayononeka kati these young people these days kugamba baganda yo mirimo they are not driven by service they are driven by money nzijayochi njagara kutegeza kiriwe kiti bari bora baba itugenda kurwana rwa kino kubarwana barwana bote baduka sente bo bakora mirimo ate sente umusara gwali mutuno ne bawumura bambe tebaina na chebaina bari makagawe insurance tebaina retirement package tebaina bari onganze ngabonda ba katandika mushimo katandika mushimo ati tebya byogerako ochai nange mwezi soma katukwemo kutegea doctor miwi ya matembe ekimukomeza bibirala ambitions we bintu byaze okuberanga akyusa the new things byaze okuberanga eta mu lukikole gwango lukuru ba parliament this time around kuch for chokuberanga yakikirira abakadde nationwide ba mugwanga lyonna agenda kuberanga atubulya katukomewo tovao mutere vo China nge Moses Wamala program goloka tukola kanyumira akatuogerewe togera ku nsonge zenjawo ezigenda maso mugwanga Uganda lwaleo tukedde maka ga doctor atenga yaliko honorable Miriam Matembe, nekati uchari. Kumbanga nze ndizi ngaona riborai. Very good. Like chibuza chikuru, like abantu bola mu parliament, are they honorables? Do they deserve to be called honorables? Kankuburiri. Siri wano kujajinga abantu katonda ya tugamba tulemo kujajinga. Na yenze byendaba kwebyatu vuga. Njeje tuwa agenda yu. Njeje tuwa kora. Nze ndaba vo. Avugwa bidara. Kwanga kanku wende example. Narabye wano msajja bamwita honorable Tayeba, something like that. Ariku yafuna sente anti bagenda yo viwa sente babagula it is a transactional parliament. Not transformation. Ariku kizimbe kya zimba mansion kati waliwo omuvubuka akola mu umeme nagenda yo okukola emirimu ye nasanga imagine omuntu bakwita honorable gw'oteesa ebiteeso by'okusolooza emisolo gw'omanya engeri gye mulina okumanaginga sente z'eggwanga n'abantu bwe balina okukola gw'obba amasanyalazi honorable n'obba amasanyalazi oli ku kizimbe ekyo odisconnectinga amasanyalazi ogateekako ina erunguwe kati abakozi bwe bajja kumukwata ne basanga agaconnectinga rungwe omwana n'agadisconnectinga namulaba ne TV zino munange modern technology naye atuyamba nnyo omwana namugamba garamira mazima ga Katonda omwana ne bamujjamu empale n'akuba mumwongere n'akuba honorable that is honoris that is horrible bandibadde bamwita horrible Tayebwa eranze eriyo yengenda kumwita horrible
kubanga honorable chi ate nali nsituse kulwana ku mwana nze bana ba Uganda bandemi era nze nokulwa balwana ko kuba byetaagisa simanyi sokati ensonga lwaki ndozo wazze kubakadde baneno bayizoka na situ kabali babimpadde neno nyo mwana nonya simu yetu gende ngabwe nalwana bana ba Brian White yabawala abawala nagenda kulaba omulenzi bavayo ntoli nze musonyi yes katonda atugamba tusonyi na yo musonyi ye udaradara ndoza bagenzeri ne batesagana ate musajja watu ndoza mamwade yaka akasiringu katono nagamba tesaganye bigwa ono nayimira nagamba netondere gwanga yetondera ki a resigning teyandigenze yo kunonya bururu ate kumanya nti Uganda empisa zivunze oyo baliyeyo bamuwa bururu oyo mwaka ruri honorable means ne bobo itamba gwe ondaba wano sijja kwetonda kwewana nnyo nene bwemba mpita munaka wa make wona wena wona wano kitundu mama kati nebyaona lebo barabisi zeko buli omu wali obwempita wano wali abavubuka jajja joli kugamba honorable means you have reached a place as position of honor obaraba bwe barwana nabarabye wano ku TV ante kirubo nabye tulaba nze sarwana anga kungano nyakaruru gurwana bobo yitwa tulaba nganze kati mfiringa nti I'm called it is a calling oba it is a calling ona mpise ajja kuntera kwe kubo yenzi jja kufuna obulu wemba sifunye okugamba obukulembeze politics kata abantu bazirabye nga source of making money chechintu ekisigadde okyo kakukola mu sente nagenze nenda bw'olukalala lw'abalonzi lutuuka ngeri batugambye eno standard operation procedures SOPs narabye olukalala lutuuka eri kakati olwo olukalala waliwo omuntu abadde agaba lukumi kugamba abana be bayita honorable abanene abalonda obululu bana ababuweerezaayo bonna nvundu eneyisa yonna nvundu era omanyi nekyentwala mu paramenti sina kunyonyola byengenda kwogerera y'okukolera y'abakadde bano njagala kulaba nti tufune engeri gyetuzzaako eneeyisa ennamu obuntu bulamu ne bakiyita bakiyita intergenerational nteekeko na intergenerational values bridging the gap eri wakati yaffe abarabe bintu netugamba banange kino kiki na bano ababiraba nti biri nomo tuteke kwejo intergenerational gap munange kankubiri nakakulabira TV zino byebisinze yokunvuga TV osanga omukadde bakuba kibooko young people abavuka mbara bakubutambi omukadde banange nze nebwensanga omukadde akola ki nga bwekyetaagisa waakiri ntuuke omugambe mukadde kino kireke naye n'okuba kibooko ne bakuba abakadde babagobye ku ttaka abazukulu bananga nze neŋŋamba yesu mukama atusaasire n'olwekyo ebintu ebyo bimwe byolaba nze ebyo ebifo ebivuddeyo ebizze nze nendaba nti ndowooza katonda wama kyaba ampica ngende ndwane ku lutalo luno kubanga tulina okulaba banange obuntu bulamu bukumawo njagala at least mbe bwengendayo sijja kuba ddoboozi ly'abakadde lyokka naye nja kuba eddoboozi voice of hope njagala mbe ddoboozi erireeta essuubi mu bantu aba abakadde boowulira boogeriweko ebibakwatako ebibaluma omanyi ensezi ebweru zino z'olaba omuntu omukadde zimussaamu ekitiibwa n'emmotoka ze batambuliramu ne train ze batambuliramu ifu by'abakadde kwebiri senior citizen emmotoka ezibatwala senior citizen balina recreation nkubuulira abakadde bangi bafiiridde mu maka omwo kankubire fe abamemba ba paramenti twateekako eki ekitongole ekya paramenti ezize parliamentary union abazze bava emabega eyo netwekungana neteekako ekitongole kyaffe kiryawo bamiitinga naye nduddewo nnyo okuba miitinga olimu abakadde banange obatunuulira n'engatto tebalina n'engoye lwaki kubanga nze kankubire we nali mu paramenti awo yesterday musala gwange gwali 1,000,000 7 musanvu bweziti
nzoraba ndi mu mansion ene nyumba bajiwa ba mwami matembe umanyize ne mwami matembe mukama ya tulonda natuwa integrity ndoze suse kubanga mwami matembe bwe amara kukora mu Uganda Breweries emyaka ya 3 tabye abalala babbi abakola ki ne bagamba musajja watu okoze nnyo oyino nyumba tujikuwa deneri ettaka eno plot yonene baji mwanze mbira wani nzali mparamento oraba mansion yange nazimba wa nze nakore emirimu nga nkola ngovayo ngowumula era nakasenta kasembayo nakateka mbululu ne banze so doctor ukulembeze ekibuleta obabusubira okweta mparamento what kind of leadership nze kankubira abalala bagamba nti gwe matino oba ebintu byonna byasoba bwekiki kyoyinza okutuusa nze kankubulire Katonda agamba waliwo seasons ne times mu Luganda oba mu kiyita waliwo ebiro n'ebiseera kati buli biro n'ebiseera Katonda yapima yabigera ate yabimanyi engeri gye binaatambulamu n'olwekyo oba bino ebiseera ebigenda kujja ebya paramenti ensya empya Katonda ateekwa kubanga abimanyi abipimye apulaninze oba ampise Ijangu ogendeyo. Ate kwa kubanga ina plani. Luwacha kolachi. Antwala yu. Aine ngeri ya agenda kubisa. Ate abantu njagara kubabudu. Nze nga matembe. Nze nganzi. Nili ya matembe. Siri na chenye nza kukola. Ninchusa. Tichiri yu. Na enze ne Katonda wange. Nza kukola chine ne. Kubanga nze. Ntera kwezi gara makubaiburi. Waruhono musajja bamuita Goliath yamara enaku makumyana ngatisa King Saul naba Israeli bonna ekisajja kivayo kisabarwanyi kiryawo wechiti nechigamba mundabe mundaba anana nkwatako Saul ne barara bonna ne bakankana ne wali akalenze yo munsiko kalunda ndiga Katonda ngakaiye mu spirit ye Kaino moyo wa Katonda, Katonda karunzi. Nikajia karika lese mmeri katika zena kurwana. Nikasango yu musajo yu. Nganyuma abana ba Katonda. Nikagamba ntono mumara u. Iraba unaba akagaya. Bagamba baka nyuma ntika notika ina cheka inza. Ola. Baganda bakone kanyume mnyuma. Aba serikara barane banyuma. Sauru king na nyuma. Nikagamba katizi munde kiri. Nagenda Sauru kawe byambalo nanga nedda nze kyendina mu ngalo akayinja kange kano kangende nkube Goliath andabe omanyirwa ki ono yakuba Goliath kubanga yaino omwoyo wa Katonda yali amulimu abalala bonna batalina mwoyo wa Katonda batya Goliath kubanga baamulaba nti ye munene nnyo tayinza kukubibwa naye kubanga ono yaina omwoyo wa Katonda n'amaaso ga Katonda alabira mu Katonda ate Katonda amutumye ye naraba nti Goliath munene nnyo bwe mpima kayinja kange kano sinza ku misingo mutwe gwa Goliath okiraba n'olwekyo bubu yina mukama ngaali mu gwe ate si oyo yekka tulaba bana abavubuka baisirayiri abo badaniyeri abo bakyusa ebintu twalaba Joseph wali kasita oyesimba ku Katonda kasita Esther bamutugamba mu Bayibuli omwo kubanga yalimu omwoyo gwa Katonda nsuubi mparamento omwo nsuubira bwe tuba tutuuseyo kubanga nze nzija kutuukayo bwe tuba tutuuseyo tujja kusangayo abantu ba Katonda waliwo aba Katonda bajja kuyitamu nze mu mutima gwange tujja kwekungana tujja kulaba nti ebya Katonda tukola kituukonya nze kanfuule bwe twagenda mu NRC waliwo omusajja omu bamuyita Gadi Gasato nze nga sinarokoka Buye bulu bwayimirira nti Katonda bulwayimirira Katonda naye twagenda kuvaayo ngaabalokose tuwerako kubanga nanga onayingirayo n'abalane bayingirayo n'olwekyo fwe bwe tutuukayo kikubulira koka naye ne tukola ne balaba okola bya Katonda abantu bajja kutulabirawo n'abalala tujja kuva uyinga bajja eri Katonda n'abalala bajja kubanga abataddeyo ne Katonda ng'ali naffe tujja kukola Omuntu ayinza okwebuuza Dokita nti yes ojja kuba weze Katonda naye ensonga ki ez'enjawulo z'olaba abakadde ze beetaaga First of all, member of parliament omulimu ogw'omukulu gwa kwogera
ayogera ki agenda ku parliament omu agenda ku bitongole byonna byonna ku national ne international n'ayogera ku bintu ebikwata ku bantu be ebirungi n'ebibi abantu be bafaanana batya balumu bizibu ki beetaaga ki ebyo biryawo abantu be bakola ki ebirungi kubanga nabo bakola responsibility abawaanamu ki bagasa ki ku ggwanga ebyo byonna bakola ki abyogera n'olwekyo okwogera ku bantu abo b'okiikirira ye point number one oba lwaki oba obwogerako oba obwogerako nti ebibakwatako byonna bimanywe eggwanga lyonna eggwanga lyonna bwe bimala kulimanya biteekeko enkola bwe biba nga waliwo ebibi ebibaluma biteekeko enkola strategy programs nakizona ebikola ki ebikola ku bizibu ebyo oba waliwo ebirungi bye bakola bateekeko platform ne position ziwa wabantu bwe bajja kwogerera ebirungi ebyo kubanga nze kati ndi mukade ne mukama yampa omukisa mujjane mu nsanga wano ne njogera ebyange ne mbiteeka ku TV ne bame olowooza bangi bonna mugendayo naye olowooza tebalina ideas bali eyo balina ideas baagala kuzoogera boogere ku baana baabwe bakole ki basharinge kati ng'amaka gano agafa osanga y'abakadde bajye basharinge bagire foramu basharinge n'abavubuka bano abalemerwa obufumbo babagambe nti munange ebizibu si byo byokka waliwo n'ebirungi waliwo ogumiikiriza kugamba eyo foramu ebe nungi woolesa abakadde basharinge na intergenerational whatever ebyo bibe birungi tojja kwogera ku bibyokka oyogera ku bibakwatako bakolebweko for instance kati okubogerako ye point number one n'oba wa hope ne bawulira nti naffe tumanyiddwa tukyaliyo nkubuulira omuntu ayagala okumanywa nti akyaliyo mbadde nkugamba bano abapalamenti benakugambye abaakowadde abo bedda twabalaba abalala bafa tebalina kasente era kati ennaku zino bacolleagues ba parliament babakunganira obusente ogenda kubaziika kukola ki ate these are people who really worked for the nation n'olwekyo ekyokugamba nti abakadde si reject abakadde si bigundi by'okusuula wali abakadde gwe musinge gwe muyimiriddeko kikulu nnyo kugenda ku parliament okyogere mu bitongole bya private sector okyogere ogambe muli wano mukolakanya naye anaye abatuusa wano wali abali emabega eyo obwogereko tubogereko babamanye bakwatako bwe bamala kubimanya for instance abakadde heresi yaabwe beetaaga insurance suware mukadde tulina twandibadde tulina insurance y'abakadde bano ne bafuna webatutingwa nga balwadde kubanga nze kankubule batulabirira ffe ng'abaana baabwe bwe tumala nga tugenda oli mu gavumenti okukola 24 hours omukadde alwalira wano teri amufaako nze kintu kino nakiraba nga maama wange mulwadde we najjukira nti abakadde bano nali njagala kukireeta mu palamenti bakigaana nakireeta mu ca ne bakigaana kubanga maama wange yali wano yali mulwadde nnyo 92 constitution nga tukola constitution commission we yali etuukidde ku maximum ali wano mulekawo teri amulabirira nziruka ngenda meeting ate bampita nti maama wuno ali mubi olumu neemutwala emulago ne bagamba bamuteeke mu sikaani bwe bali bagenda kumuteeka ku sikaani ne bagamba nti wano waliwo resolution commission gye tugenda kukola jangu mangu nemulekayo namulekayo nenziruka speed nenza ku commission bwe nali ntandise nga tuteesa ate muganda yenanga nti maama aganye kugenda mu sikaani kubanga ayagala obe nga kwoli nenziruka speed nenzirayo awe nagambira maama yandabire gavumenti esi yandabire naye kakati labayo gwemulekawo ali yekka nziruka n'emirimu ya gavumenti nengamba kino kyetaagisa bakadde bano balina okufuna abakiikirira ayogere ebibakwatako kubanga nalaba if I was busy nga nkola emirimu gya gavumenti kati maama wange yandibadde naye ali samuweya nga gavumenti ekola ki nga yemulabirira naye kakatiwo basuula eri n'olwekyo tulina okulaba bano bakolera eggwanga eggwanga lirina okulabirira abakadde so wakisanyukidde nnyo ekyokussaawo ekifo nti at least abaka oba abakadde nabo bakiikirirwe mu palamenti kyakusanyusiza would you welcome the idea bwe kyazze nekiwelokaminga nnyo nengamba nti mukama yebale kubanga tugenda kubogera bakwatako ebirala tujja kulaba nti abakadde bano walina tulina policy zetubateekerako systems ngezo fund
No fanda ye wabakade 20,000. Yes, mukama yebari baba wadi 25,000. Ne 25,000 centi. Baba gamba buri mukade yena ajazi tumi weziri. Mukade mukuru, miaka chinana chinana mumeka, amanyi gago saina, oba genda ku boda boda, oba genda wa, agende kuzichima, boda boda bajisasure mtuwari nkumitano, by the time wazire tera tezina chizikora. Norecho nze njagara, tuino kubuildinga fande yu. Echirana nze chenjagara kukora first and foremost, kwe kategorizing abakade. Kugamba buri mukade taya nkana. Kategorizing abakade, wari abakade abari abari very very vulnerable. Oba bari myaka nkaga, oba nyankaga tebanajiwezo oba atano bachi, naye bari vulnerable abana babwe bafadda, ne babarekera abazukuru, bagezeza kukuza abazukuru, abarara abazukuru baremedwa bari mu njaga bakora ki, abarara bakade bazara abawara, abawara ne befuulamu ebirala ne bagenda mu bwamalaya, bazara abaana ne babakasukirawo abakade. Nuhulabira daro mkadari bubi nyo, nze muno mkovid, wanuntera kulabira bakade banja, bari muno mbitundu vini, uwe mulaba ngangenda yon, tuwaraka sukari, nkolachi, nkolachi, kani njagara tukategorize ngabo, abubo na kategori virao. Tuoke tuteke kweno kategori, eno bakade bari yao, neba ina at least akabayambako, nganzi nza kulabira mama wangu. Waluwa bana babwe bavayo bulungi babarabirirako abo bwe banga baina babarabirirako kugamba bwe tuba tugenda kutandika kuyamba abakade tugenda mu matendera ago gatumaze kuba categorizinga kakati ekirala waluwa banunga fwe abayinza kwesobola insurance nange sente zinde makugenda India kati nange inyinzo esikisobola niyo waluwo abakada besobola nnyo bulungi bakula baina sente bulungi baina ki abo kyembaga zaako kwe kulaba kuba mobilizinga bawe bayamba bakade banne manyi bayinza kuyamba bakade banne naye tebaba manyi ndinanga wano mukade wange wali wano bamuyita Sharika yali mutabani wa gundu wa bishop Sharika Norman Sharika neba wange n'omukyala we akola nyo balaba ku TV ono azadde abalongo basatu teri abalabiriranga babanoonyako baba bafuna batandika okulabirira abazadde aba baali baagala kusuula abalongo tebalina ssente za kubalabirira kati waliwo abo abakadde baagala bayambe abantu abalala naye kubanga bali mu maka gaabwe nabo tebabalaba kugamba tebalina we bajja bwe babalabira kati nze kyenjagala n'okuteekako recreational centers recreational centers kintu kikulu ku bakade kubanga kibongerako na myaka ne babeera ku centers ezo nga bajja katugambe nga wane recreational center nga bakade bonna bajja omu ebizira ne bafuna nga one day ne bajja wano ne banywa kacayi ne banyumamu ku by'obulamu ne basharinga webweru bye birekawo abakade n'abaffe bafa rejected like that honorable muntu ayinza okwebuza nti okwongera omuwendo gw'abantu oba gw'abaka mu parliament kyongera nnyo burden ku taxpayer ekyo nakyogerako ne era n'enkifumirira okwongeramu kati ebifo binene tugenda kwerana ekyo ndoza twayogera nakivumirira nze kindu manyo era kye basooka kumbuuza nti ate kaakati bwe bataddawo abakadde ate naawe n'ovaayo ne ngamba baayi nayoge ne nvumirira ekigambo kino tuli mu covid abantu bwavu weyongera ikonomi efudde naye kubanga bano abakulembera Uganda oba baazi bamaaso sitegeera oba baazi bamaaso mu kifo ky'okulaba nti bakendeeza ku expenditure bubongera ku bwongezi ate bayongera ki na 46 simanyi sub-counties ne bongerako simanyi another 16 counties nga tebanagamba nabyabakadde nenfuluma nenvumirira ebifo nenvumirira ebifo naye bwenvumirira tebivaawo ne bongera cities abantu bazina mwebale kutuwa city mwebale mu kifo ky'okutuwa city eyo gy'otuwa lwaki toteeka ku fandi y'okulabirira abakadde babateeka ku eggwanga dyo olaba priorities z'eggwanga nze sizitegeerera ddala priorities ziri mu kusigala mu bukulembeze what drives the current leadership sustainability okufa n'okuwona basigale mu kulembeze ne bakuriating ezo constituency zona ezo z'olaba constituency ezo zonna anamukaga bagenze kulaba aba members ba NRM bayinza obutakola ki
obutayitamu n'olwekyo nga baba creatingira constituency endala tugenda kudda mu parliament be described as emyaka tuzo tula financial years nga even budget bagidebating ako bayisa amalongo bamateeka of course agatayamba mu nansi and you going back into this messy parliament messy maichi aleta Yesu wamekunzi urwanisa messy yu yechibi messy bwojireka nojirekeri omayinga bana abakristayo bana abarokore bagenda ne babera wanne bagamba tusabe tusabe banange musabe musabire parliament musabire parliament ne bajewara tebagara kugisemberera bagara kugisabira naye Yesu yagamba okusaba okutali mu kukola tekiyamba kati bwosaba nga bwotekinga step omanyi Peter yagamba Yesu oba oli Yesu otambula ku nyanja nange mpita nkole ki nange ntambulirewo ne Yesu namugamba jangu Peter bwakola ki nga taking a step kugendayo wewawe ya taking a step kugendayo ate nalabe nyanja nakankana nayagala kugwamu Yesu namukwata toja gwamu namujayo natagwa mu nyanja n'olwekyo bw'obeera wali ng'obyogerera eri oyinza obutakola influence emala naye bw'otuukayo bw'otuukayo eyo oyinza kubako influence gy'okola nga bwe nkugambye situukayo nzeka ntuukayo ne Katonda situukayo mu mulembe guli ogwedde ntuukayo ne new season toyinza kumanya mu new season Katonda atukolera ki toyinza kumanya oba kwaba abajja nabo balina obusungu bw'ogamba nedda nedda katugende tulabe ketunalwana ku ggwanga lyaffe nze mu butuufu okkubuulira challenge njimanyi nnene nenze sitidde Bayibuli egamba temutya temutya nze sitidde nga David bw'atatya honorable challenge eri maaso nti politics is a game of numbers national resistance movement tukimanyira it's on record nti bwe baagala okuyisa ekintu kibeetaaga caucus etwalaonam caucus era nekiwa oba sede ne zibaweebwa nekiyita kati ojja kubeera n'abantu batunya how are you going to influence abantu yonna ensonga z'abakadde zibeere nga zifront na by the way omuntu gwe omuweka oyinza obutabisobola ebintu gw'ozanya buzanyi kubanga kankubuulire lwaki nja kusobola nkugambye first of all ndina Katonda wange ekyokubiri waliwo abakadde by the way sigenda nzeka waliyo abakadde bataano tujja kuba bataano first of all nze njagala bwe mba ntuuseyo aba bakadde bonna tuli bataano twekolemu akakomiti twekolemu akakomiti akanaakola wamu akanaatuula twetoloole mu divisioni zaffe nze ndina pulaani mu vision bayina division regions tutuule n'abakadde abo mu regions ezo komiti za region batuwe bakibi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 k
retired but not tired, Dr. Kanukiza Besigye, we don't guarantee. He's not coming back to ballot over 20 years in Afghanistan President Museveni of Kalu, and so many were to thought. Kugamba yandiva de ya vauda. Na ye njagala kukubuza. Dara dara na uraba. Wa areme dewo mkwe simba emirunje yo jona. Na kugamba you close off. Bati itawati na closing off abara. Generation eziva dezi mugoberera. Na kuranga mune president Museveni. Katu wagenzo ukubira wo. Umanyi FDC yeyo nze sa registering nga member wa FDC na ye bwo gamba founding member of FDC nze ndi founding member though not registered eventually we twamara twajja twali pafo na vam parliament nga ndi pafo ne yegata nga reform agenda okiraba ne tuforminga FDC katulwavao abarabonga bagenda ba registering membership nenze sa registering membership kugenda mu FDC ndoza toina time kumbuze ebivuzo nyoku banga nali nfunye disappointment ya amanyi nyo President Museveni yali and disappointing ze nyo sense of betrayal je nafuna musajja na mu embracing nga hope na future iranze chora chovora babantu nabavako Bible tugamba nti Yesu te yesiganga muntu yena kubanga yali abamanyi bwe bafanana ye yali Yesu nze nali simanyi bwe bafanana na bamanyi oluvanyuma kubanga enjiri gye na yesiga muzeyi Museveni ne nsituka bye yayogera ne mbikkirizamu ne ndaba nange byenjagala I ran with him until we nali shattered very disappointed kata we twafumingira FDC nenze nga ndi disappointed nebyo kulembeze era wawe na vira bamaze kujifuminga era wawe na vivira mu byonna nembera kuwa nokubali nembera mu politics ezopozinga naye nga sina pate jendi mu kuwa disappointment na ye FDC bwe yatandika yeri formidable party formidable fena bali bajikoze fena era kati wogenda kulabira bona pyu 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 ngaba Museveni enjawulero ngaba atandika ne President Museveni kati wachaliyo bano bazeyi abo balira yeyo abalira yeyo naye bano ba vibrant abagala democracy abagala ebitambula obulungi bona pyu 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 bavayo kati the same with what FDC omanya bagitandika goto pyu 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 ngaba bavayo kati kugamba abantu abo bombi babadde gamba bali similar so FDC tena lugendo but I don't take abigambo mukama bujo zimba uzimba wandibadde ozimbe nyumba ngeva wansi ngekulanga olaba ngekula kati nze njagala kubuuza kati olaba ngu FDC kati eri ku musingo ogukulira ddala kugamba etuuse kukalina etuuse wanga abantu bonna off kati nebarabika ngabanonya banange tunarondani ate nekirala wawulidde ono president wa FDC Patrick Oboi yayimirira wali n'agamba shocking news nti mugenda kukima empapula z'okulonda president naye kano besigye bwaba atutte fomu y'okulonda tebwabaawo omulala atwala fomu eyo si ye soro kandidecha nga president Museveni naye kakati ono omulala nganda n'agamba nti nedda ebyo tebiriiwo kati ne batuuka olunaku besigye lwe yalekulira bwe yajja ensi yonna n'alaga ensi yonna bwe mwagala era bwavuddewo nga bamwagala ekintu kyonna nekidiminiinga abamuli emabega
ekintu ekyo wakiraba otyo fe abalina amaaso g'omwoyo nakiraba ngaeki lowalinga kyalowalinga nekidimininga abamukola ki abamugoberera bali emabega kyebava nabo bavaayo nga beso be oluganda nti lundima nibeshobora mu luganda basooba bavaayo nga basooba nga basooba nga bajjayo empapula babajjayo empapula babiri balyawo tetumanyi n'agenda kuyisibwamu tetumanyi kugamba you don't see a clear cut this is the president n'olwekyo nze kulwana esike ne Museveni bafaanana bonna tebanakyalinga leaders instead babatuulako babalwanyisa walaba nti ayinza kuba liida nga tamwagala walaba ataasobole yayagala agendeyo baseke bagambe nti olinye mulungi nze bansonyi olwa bagenda kunkyawa bankyawe nze mukama yampa omumwa njogere era yangamba gwe yogera bwemala kwogera nja kukweka wansi y'omukono gwange ogwa ddyo era bwemala kubyogera wano nga agamba leta plan B biri byonna biganya okukola neno plan B egenda osigukula president Museveni plan B eruwa agamba abagenda mu kalulu that is plan A era yayogera kulunaku lweyagamba nti tagenda kubeera nga ajja kubayo tunaga nti abakubeera ku plan A babeereko plan B mujindekere ogamba bino ebyapa simanyi people government. People's government era nze olumunapyalinga ne musumba kugundi tutiginga ngamba fe tuyina gavumenti eyaffe nali njagala kumugamba nze gavumenti eyo yoyina mutwe tetaraba mu actioni nzoyagala ngitegere yagamba onali ignorant tamanyi gavumenti nengamba nze gavumenti enjija nali saagala kuyumba naye nensirika gavumenti ogiyina mutwe omanyi bano abalina hallucination bagiyita ki bano abalaba omu luzungu balina bwe bayita abaalaba ebyo ebintu daroza nti I'm the king don't you see gamba nze simanyi gavumenti emyaka etaano giwedde ne people's government sinalaba kyetukoledde sigitegeera sigimanyi sigirabanga naye ekyokugamba nti abeere nga abeerayo ng'akyalwana alwanyise muzeeyi okuva mu kukulembeze kugamba ye muzeeyi byatukoze ebintu bibi nnyo nnyo muzeeyi nze muzeeyi sijja kubikweka aswazize eggwanga nnyo kubanga enjeri spiriti gye yagiramu fena ne tumwembulesinga netumanya nti agenda kuteekako enkyuka mu Uganda muno agenda kuba the first president kukyusa gavumenti peacefully agenda kuvaho nga bwe yajja agamba okukulembera okulemera mu power si kituufu oyina okunakyalinga other leaders byonna bye yajja agamba byonna yabimira n'abimirira ddala era nze president Museveni abadde very very poor and bad example to the young people abandi badde baraba nga balya baraba Nyerere ne bamulabirawo ne baraba gundi Mandela omanyiri mu president Museveni yangamba maipateranga okwogera nnyo nagamba kwe matembe nkulaba oyogera Mandela yali akoze ekintu lwaki oyagala nfaanane Mandela ogwo omusajja emyaka eyo n'abiri mu musanvu yagimala mu prisoni ng'ali eyo talina kyagasa nze waliyo ndabyeko mu prisoni kale oyo yagasa ki oyagala nfaanane yagasa ki myaka eyo na yagyonoona namutunulira naye nga nti banange ayinza tyangamba Mandela talina kyagasa era awo nze we namulabira nti omwami ono plan is endara era nze sikulimba kindumanyo ate nze namwagala ne kati mwagala kubanga kankubira wakinjagala Museveni sagala byakola sagala ebyokulemera mu kulembeze sagala bino ebyokuyimira n'atugamba I will crush you akurashinga yatuwa obulamu bwaffe yabutuwa atuoka tukurashinga lwaki akurashinga abanyauganda yagenda mu nsiko atuwonye okuttibwa kati ate yajja ng'atukurashinga era bwabyogera bwe batukurashinga ebyo byonna sibyagala byakola naye nze mwagala kubanga singa president Museveni yali taze wano mu Uganda luno olutalo lwange olw'okulwana ku bakazi lwali teruliiwo lwali lundemye lwali kirooto ekirooto kyamala emyaka yange mu mutwe muno nga siinawe nkituukiriza
na yebwe yaleta movement fena tukude mwena mjoininga mu UPM nalina yo mu UPM na yemu nsiko zageda na ati akuleka abana bange wa naye banye nazibako jabage ba anko kazora abana abo bona bagenda mu nsiko abarara bafirayo abarara bavayo bari wano yabasura dawari abana mwanyi na zi David Lyangombe kano ya Rwanda nagenda guru na ya bwe yali ava Congo nafa yandekera umwana mukuru yali myaka 8 abana musanvu nembe tikaze mbarabiride nango bayweri nende Lyangombe nafa nenda bira bana bange sinabye mujemu na yeke mwagara ko yaleta environment ino nange nemvayo idobozi lyange lyo kulwana ku mukazi nerurirwa abakazi ne tubarwana ko nibatuka ubatuse nibavayo nabone beyogerera kare cyo kimwagare so kirizank president 7 yana ke birunzi na byakoze birunzi te byari bitura ikintabura naye ko kubimenya nabyo nona yabikora bambe yabikora yajya igwanga yarijya kankubiri president 7 igwanga yarijya mu manyogembwa kataga aritade mu gempis kati yari jya manyogembwa kati arijeyo nariteka manyoge ge endo enanka mujita ki emporogoma aritade manyoge emporogoma aritade manyoga sharks zine sharks manyogare padi manyoge mpsi igwanga ryo nakati byuza bibi birya bitwara bitwara birijewo taritade mikono jabantu kwari tumusubira igwanga bwari jya yumubwa umanyogembwa ajya kuteka mikono yabana Uganda abana Uganda binyirize tube burungi amarwariro amasomero insurance okusanyuka okwa burungi obukurembeze abantu abakurembeze baba nacharinge empisa z'abana igwanga rukureri berungi na yari tade manyogempi edgundi emporogoma emenyera wano repad muzitati engo etwareri birara biki injojo zirinyirira muzitati repad na gundi elephant ezo zirinyirira kugamba embogo ye kiki mujita chembogo yefumita zine zifumita kugamba ugwagaliyo nari manyogenso reze mbi zimenya zono na zita katiku ajya kusemba yo ngagamba tako jeki musajja watoyo mukadi n'umuchara w'uyu zine buza ne daradara mama kiki cyota ina munsi muno osuro tudde ngabuguba kubuze byo keshuni kiki cyoyagara daradara fast lady mu kifyo kutura wali nuraba bazukuru bonanga banyunyanga mu ozanya nabo oyagara kiki cyoyagara kongera ku Uganda cyota gikorede myaka 3 mu 5 mama oyo yakora nakora naye bitkora yueso amafuzi women strategic what was this organization gitwakora nsaru ne tukora nyone tukora ne mama yenna ne tukora na naduka genze mu politics ari ya sura ekirale kibadde doctor ninga bati bano bainza gamba kema tembe na yavude yo na Uganda kati yeta game twala abiri mwena okumubitana bime bya covid byogamba okeberebwa era cyandinye nyo cyandinye nenga anti na ibanange nakugambye da abantu bafwe obate baraba babanange bananga bakulembeze banonze sibategera eri babo barabye sente zona ze bayina abayina rayimo video ziraba zijude zine sente bweziti je bazije simanye juzi president Museveni yagamba nti yafunye 1.9 billion was it million dollars ze kizimbe kyabwe kino kya NRM necho nateka kwezange twata andikadda kusonda emitwaro yange 10 najiteka kwawo twasonda dangu tuzimba kizimbe kya NRM kati juzi namuli agamba ngu 1.9 million dollars za afune kizimba kije ku muhindi kati ezo 1.9 million dollars ngu afuna kizimbe abakadde bafe babonabona abantu bana abalwadde covid ngu basasure 250 ate munange bagambye nti kampani zona ngatoina eyo yo report utojja kuingira mu kampani abantu already tebaina mirimo complete
Nova Saba 250. Bazija wakukebeza. Kugamba bari nga bazye kutta Uganda yonaba jimariwo. Kusoka twabagambye obururu bwakiwo. Ojukira mbade ngamba nyo. Is election zune zitagenda kutusa ku bintu. Are they necessary nga tuli mu COVID muno? Kale sente zonna ziri eyo ziri mbululu. Abantu bano babagamba bakebeze 250. Kugamba bazijewa. Abantu bazijewa COVID bajje mu mirimu bonna bali closed up. Kati wawulidde wali ku board ekintu kiri bubi. Narabye omusajja agamba nti bampa 200 kuvuga ngende Nairobi. Kakati bangamba nti nteekeyo 5 bankebere. Kati 5 gye nsize nga ngenze. 15 gwe musaala. You can imagine omusaala gwa 15 bananga ogugasa ki omuntu. Kati bamugamba nti bakukebere COVID, bate bakukebede tojja kuvuga. Kati I don't know. Nze sitegeera abantu aba batuuleeyo ba ministers. Ne batuula ne President Museveni. Ne bateesa ebintu ebyo. Simanyi oba abantu be bateeseza babamanyi. Bariyeri bateekako polisi, bateekako system zisomanyi operation biki biki biki. Baziteekerako be batamanyi ebibafaako. Binza kukwatagana. Bubo o planningira abantu botamanyi wansi eyo gye bali ebibafaako. Zona ziri eyo bazikoze saaki baziteekawa n'ebintu byonna bye baba wa babiteekawa ffe tetumanyi naye kati bagamba abantu musasule 25 bagijyewa nze President Museveni sikutegeera n'abakulembeza abo be waalonda anti bakutya n'okutya kasita oyogera nga basirika tebaagala kwogera bwboogera babagoba. Nulichyo tebajja kuwayo ebirowoozo ebitegeereke. Nga tumalizaawo nalebo, obubaka bwo obusembayo bannayuganda ne ku kifo kyennyini ky'oyagala okwesimbako ekyabakadde mu ggwanga lyonna. Ebyange ebisembayo olwaleero. Ngenze ndabye kampeyini zonna za NRM abantu kufa na kuwona. Njagala kukubira omulanga bannayuganda. Abannayuganda mbeegayiridde. Nkimanyi mwagala ssente. Nkimanyi muzeetaaga mu NRM. Naye mbeegayiridde okukyusa abakulembezi ba Uganda kiri mu mikono gyammwe. Munaatuukawo okubonaabona labayo babawa siringi 10. Siringi 10 omunnayuganda zikugasa kigwe siringi 10. Otunde akalulu kwako. Akandibadde kakukyusiza ne kakuleetera abakulembezi abayinza kuleetawo enjawulo. Banange nze ndi wano nkaabira Uganda yange. Mbasaba bana Uganda banange muveeyo mugaane ebibi mwenunure. Oboolyawo kino ky'ekiseera kyaffe. Oboolyawo COVID eno yazze kutulaga nti bananga bana Uganda muveeyo mwenenye. Mwenenye muddire Katonda. Muddire Katonda abawe okwenenya ebibi mulonde abakulembeza abalungi tugende tulongoose eggwanga lyaffe. Atenze kunze njagala kubulira anti ngenda kulondedwa komiti y'abantu batano buli district yonna mu Uganda muno muli mu districts I think 16 we bagambye kati batano komiti y'aba elders batano we bagenda kunona omanye ekizibu ekiriwo teri amanyi abagenda kutulonda abakadde bonna bali wano teri yayise mu kalulu kubanga tebagendayo. Kati olwaleero tuli ku LC2. So your challenge, John. Tuli ku LC2 ku gundi ku parish. Iranze nagenda yo nentuka ku parish kati ndi ku parish. Na yenze setaga kubera mu bukiko obu. Niye mbugenze mu kumanga njagala nkolagane nabo. Niye njagala kubira omulanga. Mwena baba batuuse ku bukiko obu. Nze nzijanga independent. Nze sina party. Saagala kugenda mpate yonna nze nzije ansindise ye Katonda wange abalala basindukwa pate. Katonda wange yantaddeyo. Ebive kumbuulire kyange kyenjagala. Katonda yantaddeyo. Abantu tuli batano. Tugenda kutikirira abakadde.
kati abantu abagenda batano kikirira bakade byapatu bubyagazaki nze mbankiraba in fact gamba bakade bukangamba ngabano batano bawakazi ngabano batano ba disability bandi balese ne bajanga independent kubango manyibwo bo kikirira eri pateneri obo ina oruda noruda ate muri batono kugamba olibwa atakugenda mabega au bobo isemu katoyo toja kumufako norecho nze chovola banze nkuba mulanga mwena oba muri ba NRM oba muri ba people power oba muri ba ANT oba DP mwe chamwe muri bakade mwetaga abogerera njagara kubabulira oba nosi oba guru oba karamoja oba wa ebwerweyo nze nsubira nze omuntu ajja kusinga yo bogerera kubafako kubagara barwanirira norwekyo mbasaba mwe nabwe baba bamaze okubaronda zakanga karuru nkarondedde wano bwe munda banganzize wali mu forum we batulondera mwe mu mpaka karuru mulabe bye nabakolera atekira mwa baba ababade bagara kwesimbawo nze ndiyomu mukwazi omubwati abakadabara bonabo mukindekere murabe bwe naki bakolera namwe ne mwenyumiriza oro bagamba nti nabo katonda yaba la kobaya ba division bwe bagamba nga ne katonda yaba baba wade baje tugende yanatujira mu wajja akasomera da walu akasirikira no Facebook kada kubuza nti mu 12 walu wo muzanyo of course Bobby Wine gwe yali mu nemuchala we babi like lady would you marry me era wali special guest unabuza nti munkumi bili. Mama, nga siri jukira. Abaga gobiira bili. Anaya liyo. Like Bobby Wine ne Bobby, wabai no mzanyo gobaza nya lady, will you marry me? Munkumi bili. Wali chief guest. Are you sure? Nzenga Bobby Wine. Ne Bobby chagulani. Panang. Nzenga ambade manyinti Bobby narisi mumanyi. Boya yesi imba wanoguni. This is very interesting. We yes imba na vayo ngabantu bagaba bobi awangu denenga ye bobi yani ne bagamba vayo chagula nyimu yimbi nachi byona narisi naroza ntawe na manyira unga vude yo kwesimba uzo yakara gamba na guest of onanga bazanya muzanyo mama sichi antu be muzoba ali wa mulaba mudda ndiyo kubera omukolembeza bobi namula namwe bamulonda wano Echa dono isi. Nalisi mmanyi bwe na mutegira. Nintandikira okumanya. Kati bwe bamukuba mparamentawo. Bamukuba ne baba kubira mparamenti ne gundi ne banambozi nachi. Awate bwe batandika kumbonyabonya. Awe natandikira kumanya. Ne bwe yagenda mparamenti nikabagamba nti omuyimbi bwe bwe. Nengenda yo namusinkana nengamba mwana gwe. Mukama yebara kulesa okuyimba nganga. Naye kuva olwo nze kugamba mwagala. Mwagala kubanga umwana ngoyo kubanga nzijukira President Museveni zinentaro na ye azitandikadda buyajja wano mu UPM baduka naye abara ngabwe baduka ne Kyagulanyi n'abavubuka abato nafe wirwano ye President Museveni UPM tulikyo nze omwana avayo bamunyoma simanyi wanjaga simanyi wati nze bwe nagenda kulaba omukazi we wali kumusaasira nga ba baba kubidaluwa anto manyizi kozi yangu nagenda nenkungana abakazi wano neka tugende tulaba omwana oyo bambi mwale nakujalimu nitugenda nalisigenda nga kuwa Kyagulanyi natuka nensanga omwana ayina olusoza ayina mansion nengamba tivana ozo tugamba wasanga state house nengamba mwakijja wanagamba state house nagamba mansion nagamba mansion mulimu kunteka mwebi abazi bagamba nti mutabani wo Kyagulanyi ayinza okuba papulas manye emyaka whatever yonayona the credentials papula zina yasoma omusajja oyo bana abayimbo balaba bayimbane banywane bagendere naye that man yakwata delegation yona nene nagendeyo ntunga mu makama runja matufu na wasayo omuwala mba honorable Naume Kabashara oyo omuwala si wa Naume honorable Naume Kabashara nga wasayo omuwala officially sibino bya kohabiti sibino biki oyo Kyagulanyi gamba ayimba yayimba yakola ki nayo raba ideas ze goyimba oyina ba ghetto ubarabirira okora ki olaba you have a purpose in life ubo ina purpose in life go oloza kankubuza
President Museveni njeri jati ya mchaguranye fana nangabwe yati ya besiti. Anti nari wonga besi javude yoko esima. President Museveni yaria aringa ugude daru. Nabiwandi kamchitabu yeah, changa. Of course. Nga ugude daru yaria uze wuuu. Ringamba simu muzei. Ngori nga ugude daru kakana. Tuja kogere ra. Nenga yogere binonga. Kakati nechaguranyi waze. President Museveni. Omanyidoza abena na maswa galaba na mwa challenge. Gwadabia rwani sabani. Abarara okay okay. Na ye amanyi araba abaina challenge. Abamufuanana. Abaina enjeri jebamufuanana mu. Abaraba. Omanyi omuntu waruwa wachawa bya yaba ina bwaraba gobina inza kuchawa. Kubanga muina okay. Muina enjeri jebamufuanana mu. So amutia. Go yinza rwacha muti atubulire obaba gamba nti munyu wanjaga ke muri kantu kerichi rwacha muti enjeri jamu so credentials gola gobian zonazi na his worth and era okuberanga nzo omuntu okuvayo nti omuntu okuvayo nti ku myaka ye nze nali mvudeye ndi wana abantu bangamba ne miliya rwachite we simbako na ye wali olabye mvudeyo ne omuntu okuvayo nagamba nti nze neye siga Lina confidence, mvuddeyo, nebavuma, nebakuba, nebwe bamvumye nebamukuba bongedde okumuzimba. Nze ekisobera ne President Museveni. Singa teyamulwanyi sana, amuvuma, amukuba, obwolyawo teyandizimbiddwa n'atuuka bwatuuse. Naye kati yayambye mu kumuzimba, naye bambe nze okuvaayo n'agendayo ne yeesimba. Kugamba nsakira abambuzi, naye nze nali mbagamba, nze ng'omuntu, mbadde njagala. Bajire njeri jivega tamu. Okay. Bani moku gendo umumu. Ujukira nze narimu TDA. Tupoto wali TDA ni tugeza kukuleta ba opposition come together. Neba opposition ba Uganda. Keba sobora to come together kubanga yomuye na avugwa self drive. Okay. Bari self drive. Omuntu omuye kawe manya. Zatujia kutani kiao. Zatujia kutani kiao na kulala. Tumadine Dr. Miriam Matembe. Of course, Mbozi. Eba mpamvu nnyo tuyinza okubeera ne twogera ebintu biyitirivu nnyo ebyekuusa ku byobufuzi ekyamanyi kyasusa okugeo kyasiza okunyumiramu okugamba nti bonna abamwesimbyeko abaluubirirwa okumwesimbako okukiikirira abakadde mu kikolo eggwanga olukulu bambi muddeeko wabbali abasabye busabi ajje 2021 akiikirire abakadde olwo bwabeeranga Katonda mwena mwena yabayise agambye mukkirize mugende consensus esale watakumi na mpeera abankumi etukwatagana te Onako orenja, noloku tano kongeda, okumanje mitu menja ulibigena maso mugwanga. Goloka tukole,